من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول صلى الله عليه وسلم موافقا لأوامر ربه اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. يقول عز من قائل حكيما أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. ويقول عز من قائل حكيما ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. أمتنا مرنجك الله جل جلاله twebaza Allah subhanahu wa ta'ala w'ekitiibwa atuwangaazizza okuva ku jjuma eri eyayita n'atutuusa ku jjuma eri olwaleero. Waliwo abaawangala ku jjuma eri baaliwo, olwaleero tebatuuseewo. Si lwakuba nti babadde bajeemu nnyo, ate si lwakuba nti babadde balongoofu nnyo, wabula airtime wo kasita gugwako ow'oku nsi khalaas awo okoma. Fa idha jaa ajaluka, entuuko yo bw'etuuka, Allah subhanahu wa ta'ala la yastaakhirunahu, tajanguyiriza ate wala yastaqdimun, tajirwisa ate tajanguyiriza. Ogendera mu kaseera k'olina okugenderamu, nabwe kyalowooza mbu oliwo olw'okubeera mbu olina okubeerawo. Nedda, oliwo kubanga okyatwaliriza obuwangaazi bwo. Ate idha janna laylun, obudde bwe buziba, fahal taishu ila alfajiri, osuubirayo okubukeesa. Oli ayinza oganze ndi mulamu nnyo, ana sahih, ndi mulamu, ate nikakannuma kam min sahihi mata min ghairi illatin, bameka abalwadde abalamu abafa nga talwadde. Kubanga tusonga nnyo ku balwadde abali ku bitaano b'oyo agenze. Wa kam min sakim, bameka sakim abalwadde asha hina min ad-dahr, abawangalidde emulago ennamirembe malwaliro ng'abalamu ffe tugenda naye nga muvaayo mugamba gundi ye Allah sawa yonna amutwala, gwabadde ayogera Allah n'akutwala. So buli muntu agendera ku tayimu ye. Bwe bukya weebaze Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha asbahta, bw'obeera obukeesezza, fala tuhasib nafsaka fil masa, tosuubira obuwungeeza. Tolina garanti kyebategeeza nti kola atya Allah subhanahu wa ta'ala haithuma kunta, wonna wonna w'obeera oli. Ya ayuha alladhina amanu, abange mwe abakkiriza, ittaqullaha, muti Allah haqqa tuqatihi, mutuufu bw'okumutya, nga mukola ebyo Allah byayagala, nga mweziizaako Allah byatayagala. Ensi eno Allah yagiteekawo with the reason, waliwo ensonga. Gwe yakuteeka ku nsi kuno waliwo ensonga. Bino byonna bye tukuŋŋaanya, byonna birina kutuyamba kutuukiriza nsonga eyatuteesa ku nsi, wabula si byensonga eyawaki tuli ku nsi. Naye ffe tumala nnyo obudde ku bintu ebirina otuyamba okutuukiriza ensonga eyatuteesa ku nsi okusinga obudde bwe tumala ku nsonga eyatuteesa ku nsi. Bwe tujja mu jjuma oli aba yabazedde essaawa bazitayiminga, n'aginyiga n'agitayiminga, alabe omwalimu alwawo kyenkana ki. Abamu batuuka ne ku extent mu sswala ezajjama bazitayiminga, oluyingira esswala n'agitunako n'agatutandise 7 dakiika 15 katulabe. Bwe bamala 7:20 ago omusajja ateereya, ayanguwa alagewa agende ku ebyo ebirina omuyambako okukola ibada, naye ng'ate ibada tagirungiyiza. Tutye Allah subhanahu wa ta'ala, tusomese abaana baffe okwesigamira ku Allah, tusomese famire zaffe okwesigamira ku Allah, ate tuyitirize nnyo okusaalira ku Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nabbi sallallahu alaihi wasallam okumusaalira yatugamba Allah jalla jalaluhu
nti Allah ye inna Allah mazma Allah ne bamalayika be basalira nabbi okusalira kwa Allah ku nabbi amusako baraka ne rahma ne maghfira okusalira kwa bamalayika kwe kusabira nabbi sallallahu alaihi wasallam okusalira kwaffe kwe kusabira nabbi sallallahu alaihi wasallam tuga Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi naye ne ono musalira nga tomugoberedde togenda kufuna janna kubanga Allah agamba qul in kuntum tuhibbuna Allah bemubanga mwagala Allah fattabi'uni mugobere nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabo kibaganda bange abakunganya olunaku olw'ejjuma luno olw'ekitiibwa mbakuutira nnyo okwesigamira ku Allah n'okumwekwatako olunaku olwaliro luba lwakwejjukanya mu budde obutono ennyo bwe tufuna omuntu abeereko kyafuna Allah subhanahu wa ta'ala yaleeta embeera mu dunya ate wa min sunnati mu nkola ya Allah subhanahu wa ta'ala enkola ye yonna yagitutegeeza mu Qur'ani weeyina okutambula era sisuubirayo omuntu yali asoma Qur'ani yeewuunya nnyo ekyatuukawo wabula omuntu yali asoma Qur'ani embeera gye tulimu yayongera buwongezi kutya Allah nakumutegeera embeera gye tulimu mu nsi omuntu asoma Qur'an n'abeera ng'agifumintiriza n'ateeka mu nkola temwewuunyisa wabula emwongera kutya Allah nakola mateeka ga Allah gateeka mu nkola kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yatuwoninga dda mu suratu Bakara aya 214 yagamba am hasibitum mmwe mulowooza antadkhulu ljannata mugenda kuyingira ejjana walamma ya'tikum nga temumaze kukomba mathalu alladhina khalaw min qablikum abo ababasooka be bakombako ogenda kukira bugizi oti oyingire gwe sebo obeere ku ludowo baziine ojje tosadde sunna tosomye Qur'an tokoze adhikari oyingiridde mu swala wakati ng'egenda mu maaso olutoola salaamu ositukira ku salaamu ey'okubiri n'ofuluma gwe olowooza ogenda kuyingira ejjana ne bali supiidi awo bw'otyo tulowooza eddiini tugenda giwoomereza nga we tulimu teryali akuse Allah kyava atugamba mu suratul Bakara era musula mwennyini kubanga wano amaze otuwoninga nagamwe musuubira kiringa mukaddewo n'akugamba nti gw'osuubira emmaali yange ogenda gitwala bw'otyo omanya nebiddirira imma ayinza okukuwa omulimu naawe n'okola ng'abakozi abalala oba obutakuteekaku mubalina kufuna kuse yonna n'agitunda ng'akyali mulamu ye oliwo abakadde atazannye emmaali yonna agitunda akyali mulamu ng'abalaba omululu gubeetimbye ku maaso n'asalawo ago bataase n'agitunda nga mulamu n'afa nga ne waasula atunzeewo kati Allah yatugamba mwe musuubira bino emba mutegeeza aba Qur'ani Karim baganda bange we tunaagisoma tujja kutuuka ekiseera nga ebintu ebigwawo tobitya kubanga Allah yabyogera kati Allah subhanahu wa ta'ala embeera eno yonna gye tulimu yagizingira mu aya emu mu suratul Bakara aya 155 era tujja sigala tugisoma mpaka kiyama weeriyimirirawo kubanga ekyajja kino kitono Allah asobola leetayo ekinene ani yali asuubira mwezi esobola okusirika ng'omuntu tasobola kutambula omuntu akolola ne mudduka emisinde omuntu ayasimula ne mwekweka ani yali asuubira nti amabaala gasobola okubeerawo ng'abantu tebakyabeera mu bivvulu kola bwonoonefu ani yali asuubira busobola okukeera ku makya nga masaajidi zonna ekirungi ky'obusiraamu nti alhamdulillah Allah yatuwa ebyaffe byonna biri flexible jama bweba tesobodde gigendamu osaalira ewaka olwedde kyali ekyaffe tekyalimu nalabanga bannamawulire basumbuwa abasiraamu kati mugenda kukola mutema babadde basaalira eswala zammwe mu muzikiti
naye nga ne bababuuza bambi eddiini bamanyiko katono. Eyaffe eddiini eri flexible, buli kimu Allah yakitunnyonnyola, nabbi sallallahu alaihi wasallam yakitutegeeza. Salatul jamaa, essala ya jamaa afdal min salatil fard, esinga essala y'omuntu omu, kiba kitegeeza n'essala y'omuntu omu naye ekkirizibwa, naye neegisinga. Fe okuggala masijidi tugiggala, kubanga masijidi esobola n'okuggala senga abagibeeramu baba baagala kubagana batiŋŋane, tugiggala. Buli omugenda osaalira ewuwo oleme kuyiwa musaayi. Kati Allah n'atugamba mu suratul Bakara tulaga n'agamba nti walanabluwannakum, nja kubagezesa. Gwe nange mwetegeke, gwe oyinza olowooza coronavirus bwe yazze, abamu ate ekigezo ekyazze coronavirus teyazze kubeera nga atukosa, wabula yaleese ebirina otukosa. Allah gwe yamugerera yajja mukwata, ne wanaayambala masiki mutwalo. Gwe yamugerera yajja mukwata, fala mahali, eyo akide yaffe ey'obusiraamu. Gwatamugerera ne wataayambale ne wanaakola tagenda mukwata, wabula akide enzikiriza entuufu ey'obusiraamu tugamba olw'okuba tomanyi Allah kye yaggerera, yambala masiki n'aba mu ngalo. Kubanga tomanyi kye yaggerera, toyinza ganze aba yangerera era ajja kunkwata, kati nyambala yakinedda, awo oba ovudde ku nzikiriza entuufu ey'obusiraamu. Yambala masiki, khalas ebisigadde obirekeremu. Abasawo tebalwala, si bye bakola mu ddwaliro. Abalamuzi tebazza misango, baloya tebabasiba. Allah yatugamba walanabluwannakum, ngenda kubagezesa neki byonna byonna twabirabye, bishaiin min alkhawf, n'okutya. Okutya n'oyasimula ne badduka, kutya. Tosembera bitubaamu ebyo, tosembera. Keep distance. Khawf ne mutya, ne babalaga bannamawulire emirambo ekigwa mu Italy, ekigwa mu Spain, abantu tebaga tuwedde, tufudde, era ojja kufa. Kwega buli omu n'obeera ku bunkenke ng'otidde. Khawf, Allah n'atuteekamu khawf, naye nga tatukutteeko, wabula aleese akantu teri yali akalabye, naffe tuwulira buwulizi. Bakufuira nti oyina akawuka, wali okalabyeko nedda naye okalina. Kitonde kya Allah tetokiraba na maaso go, naye ensi yonna Allah n'agituuza, naye ako katono nnyo ku Allah byasobola okukola. Khawf, Allah n'atutegeeza n'okutya. Njagala aya eno ngisome nga bwe ngenda gyekoma, wabashiri swabiri. Naye okutya okwo we nnaakubagezesa nakwo, abanaakuyita ne batava ku nkola ya ddiini, ne batava ku mateeka gange, wabashiri swabiri, abanaagumiikiriza mu mbeera eyo bawa amawulire ag'essanyu. Nga Allah amaze okuwa okutya, abantu ne baga nti bwe weesiga katungulu ccumu n'omwesiga weesizi tekakuggwako, ne bamwesiiga. Abalala ne bagenda ne beeraguza. Khawf, olw'okutya abantu bagenda mu masabo, olw'okutya abantu bakola shiriki, ng'olw'okuba atya bagenda neiba wange oyo antambulira nange kaŋŋende. Olw'okutya abantu balina obuti mu nsawo, balina amagongola amakaze mu waleti, balina emikira gye nawolovu batambula nagyo. Khawf, mbwatya, naye no nawolovu gwe wasse ate agenda kutaasa atya, ate nga gwe wamusse n'omugyako omukira. walanabluwannakum bishaiin min alkhawf, ne tubeera mu kutya bantu nga tuli mu nju. Bwe mulaba omuntu omupya ku kyalo ne bagamba kyatuuka ekiseera ng'omuntu eyava ebweru n'ayogerera ku kyalo ngo navudde bweru, si byebiri, omusajja wabweru oyo ayinza otuwa kuseera, bakuwaayo ku poliisi, ono yakava Dubai mu mukimi. Khawf, bantu batya, ne batya bannaabwe.
oliyo ayasimudde ne mudduka akolodde gundu yayinza okuba mulwadde. Kweganga neobeera mu taxi neobeera mu motoka otya okukolola akoko otya. Allah yabitusuubiza mu Qur'ani mwebiri, si bipya, tebyewuunyisa, wabula byongera otulaga Allah yani n'agamba walju'i n'enjala. Enjala emmere nebula bantu tebalina ne kati weebali ng'emmere banoonye bawammantampammante. Kaakati njagala okitegeere nti Allah bw'aleeta ebigezo bino akwata sayidi nnyingi. Bw'aleeta enjala kati mmwe abalina emmere muba ku kigezo. Allah bw'aleeta ekigezo ky'enjala gw'alina emmere oba oli ku kigezo, naawe enjala gweruma oli ku kigezo, onoomanya ani agabirira? Oba ogenda mu shiriki, ogenda kubba, oba ogenda kusabara kubeera ng'ogumiikiriza. Gw'alina onoowa bano abatalina. Twalaba abantu nga bapakidde emmere, oli n'ayingira mu supermarket n'agula omuceere gwa bukadde 3 kubanga gwa bbeeyi, n'agutikka n'aguteeka mu nnyumba, n'atikka obuwunga kaddayo na kalamba n'apakira mu nju. Banneibaawo abamulinaanye bonna nga beeryankuta. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Banoonya just akawunga kilo ne mukene, zigula mukene wa 10 balye beebake. Oli atisse apakidde uwe agamba najja nzekka nabo bakoleeza. Kigezo kigudde. Allah akuleetedde korona nga si korona yagenda okumalamu, wabula obukodo n'obutalumirirwa nti enjala egudde gw'olina kikyolina okukola. Omugaso gw'abagagga, abagagga obeera lugogo. Ekyo mukimanye, buli mugagga oli lugogo. Olugogo mulimu gwalwo okukola ki? Kusaplayinga. Kassa amazzi gayiikako nga lugaba. Naye ng'omugagga ate bw'onoofuuka ttanka okuŋŋaanya bukuŋŋaanya n'osirikiraawo, tolina kyogenda kufunamu. Banneibabo bonna oba musiraamu oba si musiraamu beeryankuta. Oli anoonye nusu 10 lwa mukene, ng'okwata sente 1,000 gwa MB zo ziteeka ku ssimu, teryaganye ziteekako naye zaaki? Mbogenda kulaba lugambo, abaana olugambo lwe baakoze olwa wiikendi. Lugambo namima. Omuntu ow'olugambo tagera yingira jjana gw'onoonya lugambo. Waliwo n'olayira abantu b'amaanyi bali bakola lugambo, n'abaana bamamu batandise okwegomba okukola epulogulaamu z'olugambo. Olugambo lutuse mu kiseera lufuna. Waljua, enjala erumya abantu, naye ate ekyabaluma, abamu baayita ebibuuzo ne bamanya nti bulijjo enjala bweti bweruma katuyambe abalala. Abalala bajjanga okuyamba naye nga bali mu kweraga, tebalina mpeera wa Mungu. Baagala Haji gundi bamwogereko, Misa gundi bamwogereko awaayo nnyo. Lwaki towaayo n'okweka? Lwaki towaayo n'otakwata muntu ku kamera? Abantu abanaku, abasajja abatusooka basalafu, oli we yajjanga omusaba ekyetaago, omusajja omwagamba natyanga n'okukiŋŋamba nga ntunula wansi nga mpulira nswala yo okuŋŋamba ekyetaago kye, mpulira mukkakkanya. Abamu tebaababuuzanga kyetaago ki, yamubuuzanga bwetaavu ki. Tamubuuza buzibu, naye ffe oli olugjaku nimpaayo 10 embe nawoga kiki olwagazaaki. Onoonya kati by'onoomwogerako. Oli wagamba 10 bw'oba tolina mu byomesi lulina. Nensaba Allah akuteeremu obwavu. Oba luno tobuuza. Lwaki? Kikutte mwagala kukola ako kasonga katono nnyo ewamwe teri yazirina. Lwaki azze wuwo? Waljua, enjala bwe yajja
Allah ina beyakwatiriza ebibuzo ne tubigwa abalala ne babiyita. Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba ekyokusatu nja kubagezesa wa naqsi min al-amwal n'okkendeera mu ssente mu byenfuna. Ani ataakiraba? Bino ebigambo omusajja yabyogera oyakibwako Qur'an emyaka 14 egiyise nga asibwako Qur'an 12 myaka gye gyakayitawo ng'afuna obubaka, naye tubisoma kati tubirabako. Naqs min al-amwal, sente. Obuzibu bwe tulina mu nsi sente. Abantu buli omu mane byanfuna. Kati tuli mu program za bululu. Naye Allah sente yazikwatamu, abantu bafiiriddwa emirimu, abalala babagoba, abalala kati abamu awo mu kufiirwa omulimu biki bye wazzaako. Awo Allah wakwagalira awo. Kiki kyozzaako? Abamu bagenze mu kukola haramu. Abamu batuukirira abo abagirina ne babagoba. Naye nga balisobodde okugibawa. Nga sijja kukuwa. Weeguli ne sijja kukuwa. Muyige okutandikawo emirimu. Eyo okutandikawo buli omu ayagala okutandikawo emirimu. Ate ye anaakozesa ani? Sunna bweri mu nsi. Ebyo tubyogerako bwogezi. Naye sunna ya Allah mu nsi walina okubaawo omukozesa ne gwe wakozesa. Ensi teribaawo nga ffenna tukozesa ate ani gwoba okozesa. Tekiriiyo. Walina obaawo omukozesa ne gwe bakozesa. Kati gwe lwana obeere gy'oyagala naye manyizo gurupu zonna zirina okubaawo. Okozesebwa si musango n'okozesa si musango. Wabula gwokolera omukolera otya naawe b'okozesa obayisa otya. Yensonga enkulu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sajja akuwa sente zo lyazamanya omulimu gwe. Ate omubba ate nga akusasula. Omusajja akolera omwezi ne gugwa kate n'omuganja akusasula mu wakati w'omwezi ogujja oli mubbi. Entuyo zikaze. Bamubanja gw'omugamba mwezi gujja wakati. Ate nze badwa Allah mbewuunya naddala mu abalimu ebyobufuzi. Mubeereyo ne munenya omukulembeze mubi nnyo. Naye nga gwe b'okozesa oli mubi nnyo. Kati omukulembeze atutamye njogera kati kusinzira ku nzikiriza ey'Obusiraamu. Naamu akutamye naye gooza tolina b'otamye. Gwe tolina b'otamye ku kyalo nga ne famire yo yakutamwa n'abakozi bo baakutamwa. Olw'okuba olina obusente olinyirira buli omu oluvaawo nga mukulembeze. Inna Allaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah takyusa mbeera y'abantu okutuusa nga bamaze okwekyusa bo bennyini. Nabbi wali ng'ayogera ku bakuraba abagenyi mu ddiini yagamba abo abalongoosa abantu be babeera boonoonye. Tooza era twonoona lwakuba mukulembeze neddeyo si enkola ey'Obusiraamu. Gwe longoosa. Bw'onoolongoosa gwe Allah agenda kukuleetera n'akulongooseza. Bw'onooyonoona Allah agenda kukuwa akugwana. Tera nnyoga abantu nti bwe kirituuka ekiseera ng'obwononefu bwaffe bwe tuliko tebukyasobola kuhandolingibwa pulezidenti wa ggwanga oba obwononefu bw'ekyalo bwe kiriko nga tebukyasobola kuhandolingibwa ero si w'ekyalo ajja kuvaako. Allah abaleetera n'abasobola. Singa tubeera balongoofu ne tutuuka ekiseera ng'obulongoofu bwaffe omukulembeze aliko tasobola kubeera ng'akwatagana nabwo, Allah amuggyako n'aleeta omulongoofu alina okubeera naffe. Ye sunna, ye nkola bwetyo bwetambula. Muli boonoonefu Allah aleeta oyo abagwana. Muli bantu balamu Allah abawa omuntu mulamu. Wa naqsi min al-amwal, kyetuliko sente Allah azikendeezezza. Naye abalala abakutte sente ziganye mulyazamanyiza zakate tugiwa. Kaakati omukodo Allah yamukwatidde ddala
kubanga kati yafunye ekyokwekwasa luli abadde talina ng'akodowalira direct naye kati ayina covid gundi munemuga nti mune covid mbeera wagiraba covid wallahi naye ng'alimba yabukhal akodowala ate n'alagira abala okodowala baganda bangani atalabye ku ssente ng'abantu zibayita mu ngalo emirimu giweddewo emaali bagitutte abaali riba mu banka bali mu kuliira ku nsiko ebbanka zitwala bintu kubanga zo omulimu gwazo kufuna nabo kitubadde Allah subhanahu wa ta'ala aya eyo yennyini etulaga nti Qur'an Karimu kitabo kya Allah era kya nkomerero era byayo ebyogererwamu emyaka ebyakisibwa emyaka emingi emabega tutandise okubiraba ate tukyabiraba ate tujja kubiraba aqulu qawli hada wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat fatubu ila Allah ad-da'imun nene baga abantu mutwalo bafudde dwaliro ne bafulumya bana ne bafa wal anfus ninda bagisa n'okutwalibwa kw'obulamu abantu musobole okuyiga nti bwe mugenda kuziika omuntu si kutunyumiza bya bufuzi nammwe abasiraamu mbeere nga muyiga omuntu waaba afudde kaseera kakwejjukanya kwezza bantu mitima si kutubuulira bya bufuzi abadde akoleredde nnyo eggwanga ebyo mujja kubyogera oluvannyuma saawa eno mubeere nga buli omu wooli omusabira Allah amunyweze kubanga kyagendako kikambwe n'abantu abamu bafuula mukolo gwa bufuzi nayogera kino katusabe ne chairman w'egundi si mukolo gwa speech ino si speech day kuno kufa kwa muntu bane katusome n'amabugo bwoba batagasoma togawaayo era oli bwe batamusoma n'ayomba twawadde naye tebasomye ate agamu basoma biwandiiko tezibaawo obufere obujjudde mu bantu ne ku mufu bawaddeyo $5,000 naye nga tegiriiwo kati bwe bakulonda ng'osoma amabugo aleeta ebbaluwa ne ssente aziteekeko aleeta ekiwandiiko ne ssente aziteekeko olusoma nga ssente oziteeka wali ag'emitwalo 10 gyegyo ezitaliimu kisule wali mubbi mulyaz'amaanyi onoozireeta ddi agabage kampuni yegu nayo yawaddeyo obusawo bwa sementi 10 buliwa igane bayimba mu kaseera kano bannabyabufuzi bagenda kujja mizikiti gyammwe banoonya bululu ebbanga linabadde tebajja si bukambwe basooke nga gula seminti nga tonnafuna kazindaalo agulire omuzikiti seminti n'emizindaalo emifu agikozesa alyoka ayogere si kujja wano oyogere otiisetiise otusuubize empewo nedda babasuubiza okukola emiziki okubagaziiza tebadda naye Allah ge wal anfusi wathamara okufa kw'abantu muyigeemu baddu ba Allah tugenda ku mufu basalafu swaliha abasajja balongoofu abatusooka batugamba bowe bagendanga kuziika nga ne woba akusinkanyeyo ng'amaze emyaka 10 takulaba akuwa salaamu yokka kubanga ekifo kyalimu si kyakwekumanyagana era abantu babeera ku nfu ne batandika oyisinga gundi olaba gundi okufa kwe kubadde okulungi olaba wetusisinkanye ya rabbi sebe okufa kwa munnammwe lyessanyu lyammwe ery'okusisinkana mungu nga mulungi ya rabbi gundi olaba taba kufa twalisisinkanye lwaki temwalisisinkanye anfusa abantu buli we bafa funamu ekyokuyiga gwani agenda okuwangaala ku nsi kuno nabbi saa sallama yafa innaka mayitun wa innahum mayitun gwe Muhammad saa sallama ojja kufa oli wakufa ate nabo bajja kufa kullu nafsin dhaikatul mauti buli mwoyo gugenda kufa ekyo kyonna Allah atugezesa nabyo tumanye nti bye tukola bannaffe tetugenda kuwangaala nabyo mutemaganye olwa fuuti 2 ez'ettaka mulwana nosanga abasajja bakulu n'abakyala abakulu
bakubagana mbutimbo oluwanyi yalusitudde simanya inchi 6 kakano tunulira abantu nga tobategeera omusajja omu yeewuunya n'atuwa ekifaananyi n'agamba teweewuunya ng'osinkanye abasajja babiri bakubagana ebikonde n'obuuza lwaki balwana ne bagamba balwanira nsiri tokikwewuunyisa noga nti kyewuunyisa nti kati nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti laukanati dunya senga ensi eno yali maaso ga Allah nga yenkanankana janaha ba'udata ekiwawaatiro ky'ensiri gye tulwanira eno senga yali yenkana mu maaso ga Allah in value ekiwawaatiro ky'ensiri omwonoonefu ajemera Allah teyalinyweddeku mazzi naye olw'okuba teyenkana value y'ensi eno gye tuwangaaliramu n'ebirimu tebyenkanankana mu maaso ga Allah kiwawaatiro kya nsiri tema munno mu futi 5 bagenda kuziika mu mmeka nga naawe we bagenda okuziika abaana bo be waleka bootaasomesa ddiini bagenda kusitulawo bakasuke kubanga wakola waliwo ssente goli awo mala budde naye nga walwanirirawo n'otema n'enneyiba ejjambiya n'okuba abantu ebikonde n'ogenda ne ku basawo abaganda abamwinayo ne baseeka abasomera edduweezi eza kamulali ezikongojjesa abantu abalogo bammwe nga bajjira mu kitiibwa mu kiti ky'obaseeka kubanga bateekako ka icing sugar abateekako akawoomereza abagonze ndi sheekhe omusomi w'edduwa naye ng'oli mulogo abantu buli we bafa funamu ekyokuyiga obudde we buziba bw'ogenda kubukeesa ye bunaaba butya ng'oli mu ddiiro awo buli omu weeteeke mu ddiiro lyo nga bakuyita Kasimu tokyasobola bakuyita Yusufu tokyasobola Rukayya Mariyamu ng'erinnya lyakyuse bakuyita mufu maiti tebakyagamba Khadija bamuleese wallahi buli abeerawaga omufu wamuleese tolina makulu biwedde kati biki biwakola ku nsi Allah buli wolaba abafudde yongera ku mirimu olabye abakorona bava godduka buddusi muzikiti ova ku Qur'ani ate yongera kusoma Qur'ani yongera kusaddaaka korona sawa yonna akukwata naawe n'ogenda naye ogenze naki fetwoyongera kuŋŋaanya obeere n'emmaali nnyingi nabo kitibadduwa Allah subhanahu wa ta'ala Allah naga nti wathamarat njabagezesa n'okkendeera kw'ebimera emmere ekendeere n'amaliriza aya naga nti wabashiri sabirin naye oyo anaagumiikiriza mu buli mbeera n'asigala ku ddiini ye ne bagyogerera n'agisigalako ne babavuma okwambala ebikaaya n'ebijiribaabu ne mubyambala ne babavuma okubeera nga muzunga n'obudomola emmanju ne mugenda nabwo kubanga mukuuma buyonjo ne babavuma okubeera nga mugaana okulya ebintu ebitakkirizibwa ne musigala ku ekyo wabashiri sabirin Allah bawa amawulire ag'essanyu mulina ejjana ku duniya kuno ne ku akhira nabo kito baganda bange Qur'an buli kimu Allah yakisengeka mwekiri era embeera yonna gye tugenda mu maaso suratu Bakara aya 155 tusobola okujoogerako olunaku lwonna ne luziba nga tuli kweyo aya n'ebyokulabirako naawe byewe olaba embeera naye mmaliriza mbategeeza toggwamu maanyi bw'oba waseeredde prinsipo nabbi sallama gye yatugamba mu hadithi egamba kullu bnu adamu khata buli mwana adamu asobya naye omusobya omulungi yeyeenenya mukisangule mu mitwe gyammwe era nsiiba nkigamba abasiraamu mwe abatuuka ku ddaala erirowooza mbu baseeka bamalayika ne mutuuka obbasinza n'obbagoberera mu buli nsobi gye bakoze seeka si malayika seeka si katonda seeka talina kyalina kyekiki yasoma ekyo kimufuula ki ayina kutusomesa tekimufuula mutasobya teri mwana adamu yenna mu busiraamu ali seyinti mbuye mutuukirivu tetumulina fenna tugamba ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddaalin tufunye obuzibu obw'abantu abeekwata ku baseeka n'atuuka okuba ng'akola ensobi naye ng'agamba yaseeka yagikola
seeka yakikola nedda. Seeka naye asobola okutta omuntu, asobola okwenda, asobola okubba. Ago gonna amazambi ffenna tusobola okugakola ebbanga litumala nga tukyali balamu. Bw'olaba munno ng'agudde mu zambi, saba Allah amusaasira amusonyiwe. Naawe weesabire oleme ddikola kubanga teriri wala kubeera ng'oligwamu. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه